wano nga bagamba Egg Studios nabegasiwamu ne Vijay Jones Productions nga bulijjo. Wano nga bagamba Danceroid Pictures bakutuusyako Ssemajje tugenda okwerekera. Era nga bagamba nti West One Entertainment nabegasiwamu akawungezi k'olwaliro, Five Nights Films, Palacure Films, Egg Studios, Vijay Jones Productions, nga bagamba nti Michael Flatley ye nannyini ssimu agenda osookera ddala. Kuno kwonna tuli kwanjula. Njagalwa mu kutandika yakatandise bw'ati olwaliro. Lengera. Basooka ne bakuyisaawo ne bakulengeza. Bakulengeza obutonde. Wano wooteekeddwa oku appreciatinga kibayita Mukama Katonda. Katonda wattu. Bakulengeza green, ne bakulengeza ensozi, ne bakulengeza enjazi, ne bakulengeza emigga, ne bakulengeza ennyanja. Bwe batyo nga bayiseewo baakuleeta paka butereevu erudda. Waliwo ekifo ekimu kye twatuukiramu nga mulimu amaka agatenkanika, eno gye bayita mansion. Eno gye bayita Sebo mansion. Era erudda ku mansion baakuyisaawo ne bakuyingiza paka munda. Nabagambye kuno kwonna kwanjula. Wabula saagala mwerabira Asante Express ya Kago. Oba okimanyi nti weetaaga ebintu okuva e China okubireeta mu Uganda, weekwata abayitibwa ba Asante Express ya Kago. Bajja bikutuusiza bulungi nnyo kamala. Gye batutuusiza munda mwalimu omwami. Ninga kyebika mu ssaato ebirowoozo byali wala okuzaama. Era mu birowoozo bye yalinamu ekifaananyi ky'omukyala yali omubalagavu, yali omuto nga anyirira ebitekanika. Kati nga tukomyewo ebbali nga tuvudde mu birowoozo bya loodi, baakutuusa ebbali ku bijja. Akaseera kaali kakuziika, era bwe batyo nga basabira omwoyo gw'omugenzi. Nagamba abazungu bo ensonga ekwatagana n'okuzika bagiwera ddala ekitiibwa, si kuyita buli omu yenna kujja tandika kola fujjo. Weekanga nga n'okuziika kwabwe ssebo kwa invitation, n'obeera waakika nga tebaakuyisa oba togenda kujja kuziika. Neefe wano na buli kasasiro buli kacyakya ne batuuka okuziika omuntu nga fujjo jjerere lyeririyo. Nkulayirira ne Mukama gy'olaga asobola okwesaama n'agamba nedda, sookodde ebbali. Baakwateko bwe batyo ne bayisaawo mayiti kwe kugiteeka erudda mu ntaana. Nabagambye tuli kwanjula. Abaaliwo awo bonna baali mu kunyolwa, baali mu nnaku ey'ekitalo okuzaama. Kyebike yali afudde mu kaseera ku baamwinako engeri y'akakwate. We wali omwami ono ate alabika omwami ye mufiirwa. Buli omu yenna yajja nga amukwatako bw'amusiibula bw'amugumya, bamukwatako bwe bamusiibula bwe bamugumya. Era bwe batyo nga bamaze okuziika baakwateko bajje basobola okwolekera erudda mu nnyumba. Munywanyi yajja waali n'amugamba nti munaye wakola kye wali osobodde okukola. Wakola ekyo kye wali oteekeddwa okukola go ge mazima. Saagala otandike kwenenyana kwekuba mu mutima. Nkusaba. N'amugamba kimu nsanyuse, weebali kujja. Anna weebali kubaawo kye kikulu kya byonna. N'akwateko bo n'ayitamu. Wabula ye musaato okusinziira kati ku kifaananyi kyalina essaawa zino, si birungi ku sayidi empozi ng'ogasseko n'omugenzi. Yabeerawo okumala ebbanga. Twakwateko okudda munda. Abasinga bonna gye baali bakuŋŋaanidde. Ono yasemera ng'awuta ka drinki. Kyava ajja erudda waneeno ku mmeeza ewali ebbaala. Waliwo abaali bawera. N'asaba musimbe drink. Ono abagamba neeraliikidde ku kyali waffe. Ng'ogasseeko n'okuba nga simanyi ki kyagenda kuddamu kukola. Ekituufu kiri nti okussa kw'egyensi yaffe tewali muntu alinga ye. Tetusobola kufuna muntu ayinza kutambulira mu kiti kye. Tumwetaaga, tetwetaaga atubeere wala. Ono yagamba ku lwa chieftain. Mpaka ku nkomekero ya byonna nga tuli bumukono butereevu. Kani ekyewuunyisa balina ekitongole, balina agency mwe bava. Beebuuza kati olowooza ki ekigenda okuddako. Oli yagamba sigenda kulimba simanyi. Yandibadde nga omukulu mu bo. Abagambye ekisooka tetwetaaga mufiirwa mu chieftaincy. Tetwetaaga mufiirwa. Ekintu kyabadde akola ng'aweereza organization yaffe ye yekka asobola okukikwa, teri balala. So kati bw'atugendako obugenzi bw'atyo, mazima ga Katulamugo tugenda kuba tufiiriddwa empagi luwaga. Rodi yakwate kuba n'atuuka pembeni. Kakene Ruda waliwo nakyala yamulengera.
era bwamulengera Rodi yasigala atambula butambuzi teyazza maaso mabega teyakwata kubo kujja mu mansion nakyala kano kaluma ono yamugamba toti ateweeraliikirira oyo akyali omukuffe newankubadde essaawa zino ayina ekimunyize ku mutima naye akyali omukuffe ekyo saagala ogezeeko kubanga ofunamu kutya butereevu bakayise the blackbird ketwolekedde ne bakutwala we katandikira bakayise the blackbird ninga majukiza abayitibwa abamwiza General Motor Company mwiza General Motor Company basikanibwa ku Nankera complex omaze okuyita emyaka 10 wagambye yeka anasobola okukireeta katusubire nti anasobola okuleeta emaali gye twetaaga genda mu kirabe kyabasooka asabona asimbule katude erudda waliwo omwami alina ekifo kyeyalimu yalinga yafeesi ninga kibika yali ategedde nti ebintu si birungi atandise okubaako byasaanyaawo ziba tezirubuse essimu neevuga kwe kujja agikwate bamugamba nti omuntu ogenda musiikana ku St. James Church gyogenda omusiikana contact amukubidde essimu amugambye nti contact ogenda musiikana ku St. James Church alabika alina drop gy'ateekeddwa okukola batera ziyita dead drop mu kiyitibwa intelligence abaali wano genda owulya waliwo akonkona ku luggi yasooka ne yeesika mu lwedde ejjukira abadde yeesibiddemu ali mu kweteekateeka ebintu byamutabuseeko dda kyonna ekigenda maaso tekinaba kumanyikwa nabagambye tukyali kwanjula kwako kati oli kyeyakola kyava yayisaamu engeri y'ebbakaasa ono agenda okukwata ebbakaasa mwalimu akananka kali awo yakatulya n'amanya kati alina okutandika nga bukyali alina okuyitamu nga bukyali ensonga zayonoonese dda baabano yakwate kubo najja ng'agira wabula ekyewunyisa waliwo abamutambulira waliwo abamuliko ssebo waliwo abamutambulirako buli wadde abamugirako yayitawo buyisi n'ayingira munda bamugambye St. James Church yagenda okusisikana contact olwedde kati yatuuse dda mu kkanisa wabula ekyebuzibwa gwalina okusisikana afaanana atya bino byonna tuli kwanjula yuno abasajja bamulinnya manda gere kuza amaaso sebo bakagujje balemeddeko bali 3 mu nnamba yadduka era bwe yadduka yayitawo obutereevu n'ayingira munda mu kkanisa kati erudda waaliwo omunaani yali waggulu katuuti bw'amaliriza okusaba n'asembera ebbali kati ono agenda okuza amaaso kyava alengera omunaani n'amunyenyeza omutwe yakiisinga omunaani abanaani abalala abaali mu kkanisa baagamba tufudde Katonda watubiikira maali yajjudde enneema kiki ekigenda mu maaso bw'ayitamu bano ne bafata wabula akiisinze omunaani n'omunaani naye n'akuba akabonero n'amala n'ayitamu n'atandika Karodi ng'amaze okukola byonna by'ateekeddwa okukola ndowooza omunaani yali contact gye yali ateekeddwa osinkana ayitamu ajjeeno emabega abasajja bamugirako bamulemeddeko laba atuuka ebbali kyava asooka atambuza amaaso agenda okulengera nga si abasajja bali siriasi bamulinnya amanda yakimanya takyalina kyakkola wabula okugjako otandika ne bano ne bagumizaamu obuzibu nga bunajja ebyembi agenda otuuka ebbali nga mazima takyasobola kweyongerayo geeti Katonda wattu kiki banange bamugamba soko tubule ekaliruddawa essaawa zino kalabika katuuse dda mu ngalo z'omukulu mweke munoonya musooke mumwekebejje bamugamba tetwandiyagadde kubanga tusumukana naawe guno guyinza okubanga gwe mukisa gwe ogusembayo tubulire kaliruddawa oba munziteko tewali tabu tugenda kuttira mu ssali omunaani aba agenda n'awulira ekyasa ekivuga bwe yatuuka ebbali n'asooka ajjako ebijooba mala okubijjako n'abaako gwakakwasiza avuga poshika zino ezitawanyika okkamala era naye yagitandika butandisi neyitamu n'egenda mission complete twavaayo nga bwe mbajjukiza bannaaye mulongo collections akutuusaako engoye z'abaami bw'oba okimanyi nti weetaaga sweater pants weetaaga ecotis blazers asiikalibwa ku Ham shopping grounds youth edduuka U80 ne U81 kakeno nga tuvuddeyo tudde ebbali
waliwo akafo eringa resort abantu bakwateko ne bajja bafunirawo akaseera ak'essanyu muziki gugenda maaso n'okwajja akooka ye akikwasaganyiza ddala bulungi kuliko abantu abasinga ottula wano be-executives lori yakwateko bona gyasooka yeetereeza ono yamunyumiza n'amutegeeza okusya ku puroguramu weeri basuubira okuba nga bagenda kufuna omulangira okuva mu Albania era ng'amunyumiza ku baani abo ababuukinze. Lori bw'atuuka ebbali yasooka n'atunula ye lori gwe twatandise naye yabadde afiiriddwa yajja asembera mpola mpola oli abadde amutegeeza ku bagenyi be basuubira abagenda okujja mulimu ssebo n'abalangira okuva mu Albania bagenda okujja wiiki ejja ogasseko ne bamafias kwegamba bateekeddwa okumanya abagenyi be balina mu kitundu just in case nga abawo tagali ebeetuuseewo n'engeri y'okumanyaamu gye bateekeddwa basaavingamu. Rodi akawungeezi amanyi okuyitamu najja asooka abuuzabuuza ku bakungu abaliwo ab'enjawulo abatuddewo amanyi okubayitamu n'ababuuzaako nti banaye mujeebale nti jeebale. Ono yagamba tewali tabu osobola osigala ku kansoke kwasi ono wuuno najja agikwate. Aha. Yes. Yakwata essimu n'agamba ye. Understood. Ekyo kitegeerekekeddwa. It'll be more than comfortable here at the Blue Moon. Yagamba tewali tabu ajja kubeera comfortable wane eno ku Blue Moon. Thank you, sir. Weebale nnyo ssebo tewali buzibu. Waliwo abadde abuukinga ate nga kirabika executive VIP. The Infinity Suite. Yes, sir. Yamugamba ngenda kusaba otegeka Infinity Suite kono ye ssebo. Waliwo obuzibu. Will you not check on this? Ngenda kusaba osooka okebere ku linnya lino lineeraliikiriza. Nambuuza okakasa kono buterevu genda osooka olyekebejja olabe. Aya. Ekifo kiyitibwa the Blue Moon. N'abagambye tulekere kayitibwa Blackbird. I thought you'd never ask. Sooka omuli ebitambula bityako nabadde manyi tojja kubuuza bakweka drink buterevu. Tonight? Oh, I don't know. No more than usual. Was in last great. Tiwaliwo nnyo kyanjawulo kusuka ku bya bulijjo. Ebyo ebiriwo byebyo nga bw'omanyi. N'akwateko n'amusimba ka drink kwe kukawuuta. Aya. We have a very important guest arriving tomorrow. Waliwo abagenyi abakulu abagenda okujja olw'enkya. Bell Corporation. He's attending with a party of 4 including a small. Agenda kujja n'abantu be bana Some will also be present. ng'ogasseko ne security In the Infinity Suite. Very good. era nga namutegeketa Infinity Suite gy'agenda osula gy'agenda Anything okubeera. else? Waliwo ekirala You heard about the incident in London. wawulidde ebyatuuseewo mu London si birungi. You think this man is connected? Olowooza ensonga eno eri connected ku kusinziira ku mugenyi ajja. Alarm, Stephen. And it just so happens that he is coming here. Yagamba kyensobola okugamba kiri kimu kyokka nti omusajja agenda okwata ekuba okujja wano okussya ku information gye tulina nti adiringira nnyo mu byokulwanisa. So kati eyinza okuba nga si coincidence okuba nga agenda kujja wano ate abeeko basiikanira wano. As you wish, sir. N'amugamba isoke sigala ng'ogenda maaso n'okola investigation bw'onooba olina ky'ofunye kyonna ojja kuba ondeetera ontegeeze kono kale ssebo nga bw'osaabwe kijja okukolebwa. Kati yasooka n'asiikira n'abirowooza. Wabula amanyi ofuna ekifaananyi ekitera okumukanga kitera okumutiisa ne kimujjira ddala mu mbeera. Anyway, Great crowd tonight, Victor. I must say, you're looking very handsome. ekituufu kiri nti olwaliro wanyiridde n'odda ne mukati. Come on. Leka Can't lock the world out forever. tosobola gezaako kuggalira nsi bbanga lyonna. Kikwetaagisa osobola okweyagala tosobola kwegamba tosobola kwesibira mu nnaku tosobola kwesibira mu kaseera ka nnaku bbanga lyonna. Nakyala ssebo kamugabe biveeko ebyo. Ffe waliwo abaagala okwesala byobaovaako. Leka kubeera mu nnaku kutambulira mu nnaku ssaawa 4 akaseera konna nedda baaba. Tetujja kikkiriza abamu ku ffe. Kaakati buli kimu kyonna kyasobola okutambula obulungi ku hotel. Abamu ku abo nga basiniya bakozi bamanyi okuŋŋaaniramu erudda kyokka ate nga bamaze ebbanga nga bali bonna kubanga baali baweerezaako ne mu Security Intelligence Organization ku sayidi ya Bungereza n'ekirabika basalawo babiwummule
basobole okubaako bizinesi ze batambuza. Kano kajja ne kamupiikinga ne kamusaba kone ku dansi. Bonna bamwagaliza omutima gwe gusobole okudda. Kirabika okusya ku byatuka mu biseera ebikadde. Mutima gwe musaatu gwafa. Another drink? Early night for me, son. Yali amugamba funira ekyokunywako nedda kirabika kijja kuba kimala ekyo ky'olwaliro. Anti paka ku nkomekerero ya byonna buterevu. Mpaka ku nkomekerero ya byonna. Musule bulungi. Kuliko noono kawuki yamutukako n'amuga ngenda kusaba osule bulungi. Kano kannakyala kawulira kawuli akamufa mu ngeri mubenda. Againo nga tuvuddeyo. Tudde erudda. Waliwo ekifo kiringa kifurukwa ekyali kyesuuliridde. Kuve wali ekibuga. Wabula munda eyo. Waliwo gwe bali mu kusakata, bali mu kumugunda bamutuuzaako enzito. You gave me your word. Wampa ekigambo kyo. Wulira. Wampa ekigambo kyo naye kirabika saasobola funa bye nali neetaaga. Gwe ssebo. Balina gwe batuuziza katebe wabula kye bamukola muganda wange. Bali mu musekula bali mu kumugunda. Neyayitawo n'asooka atuula mu maaso ge. Wuliriza. Ngenda kusaba tokaaba saagala okaaba ennyo. When things have gone too far, Yagamba nti ebintu ebimu kirabika bisukkulumye. all it took was to be obedient. Ekintu kimu kye wali weetaaga kubeera obedient. Now it's too late. Naye kati kirabika essaawa zo kiri kikerezi. Anti munaaye saasobola naye. Tosobola kuntuusa ku kino baaba. Kubanga bw'onontuusa ku kino n'onzita oba sinobaako kyokola togenda simattuka. It's a funny thing being in a place of power. Kiri fana okubeera ng'olowooza nti olina amaanyi. Work all your life to get to a place of Nga watobanga bw'osobodde okusobola okugezaako okutuuka mu kifo ekikuwa obuyinza. fear. Then people like you abuse that power. Oteekeddwa okuba ng'otiibwa ng'okola ebyo ebiteekeddwa okuba nga bikolebwa. Wabula abantu nga mwe mutuuka mu buyinza mu bukozesa bubi. One fact that no one can ever avoid. Ekintu kimu abantu kye batasobola kubuusa maaso wadde okwebalama. Ekintu kiri kimu. That there is always a bigger fish. Nti mu kyonna kyokola nga gw'olowooza nti olina obuyinza wabaawo kagujje. Wabaawo kagujje waggulu. Kyamugambye. Kakaino nga tuvuddeyo twakomawo kano ka rizooti. Lori enkeera waalwo ajja ayitaayitamu mpola. Morning, boss. That's Wasuze otya bosi kono kiriya. Nina buzibu nasuze bulungi azina akakopo ka caayi. Abagaga tulina bukyayi bwe tunywa. Wasuze otya no ssebo kono bulungi. Muleetera amawulire. Mr. Molyneux will be checking in later today. Mr. Molyneux gwe nagambyeko agenda kuba checkinga in olwaliro. Forgive me for saying, sir, but I would deem it wise to take a look into our guests. Onosonyiwa okuba nga kino nkireese mukama wange wabula ngenda kusaba lisi wandibadde osooka olowoozaamu ne tutula mu mugenyi agenda okujja wano olwaliro. Osegeera. Mugamba kale. Yamugamba kisooka genda okole ekyoteekeddwa okukola. Kuba ye Kawuki abadde agamba mugenyi ajja aliko question mark. Nga tetwandiyagadde ekifo kyaffe kibe nga kiyingiramu abantu abakyamu. Kisobola okuba nga kita repetition. Waliwo yakwate kubo n'atuuka buterevu. Tuuse mu kifo kya Blue Moon. Yazze ne fiyanse we kuba yabuuku nga ali ne fiyanse. Nina kyalagwaze naye. Ategerekekwa. Twamulabyeko mu ntandikwa ya sinema. Nakyalagwaze naye ng'azze naye nga fiyanse we. I trust you had a pleasant transfer. Tunagenda okuza amaaso okulengera ng'alengera Nick. Ne Nick ng'alengera Nakyala. Bamanyiganye. Tusayise okulaba bino kambikwatire nti nedda nsobola obyekwatira. It's a very special guest in 2 days, Miss. The Kaz will be fine, sir. Yagamba nti nsuubira okuba nga ngenda sseeka n'abagenyi ab'enjawulo mu nnaku 2 mukyala. You know my fiancé. Simanyi gwe fiyanse wange omumanyi nga ndaba omutunuulidde. Nedda. Just face ebadde familia. Turning our Mike called Lurgan, have you? Waliwo gayi yali ayitwa Mike wali omusiikanye kuko nedda simusiikanangako simulabanga nako. Okay. One of those faces. Kwegamba Nakyala yalika y'omu ku ezo face eziri familia. Rude. Tukutwale mu lumu yo ssebo ko ye kale tugende. Omuyisaawo bamutwali. Ayinako ssebo Masaaba. Saba yamugamba ddamu otunuulira omugagga. Oh boy. Egamba tufudde Katonda wange. Wabula ye Nakyala amutegedde ate kirabika yali atambulira mu saakoozi zaabwe. Mugagga yali azze ne Ruda ku mu kanisa.
funamu obudde n'asooka ayitako mu kkanisa n'asaba era Fwaza yajja waali. Is today the day you wish to confess your sins? Yamugamba nti olwajjo oba leero olwosazeewo ogezaako okwenenya. My sins are my own. Nze siri bintu byakwenenya. Okwonoona kwange kubeera kwonoona kwange. Nze siri mwetegefu kwogera byonoono byange mu maaso ga muntu ku nsi ate nga naye mwonoonyi. Ekiriwo essakrumento y'okwenenya eyinza okuba nga lyekkuba erisobola okuddaabulula emyoyo gy'abantu b'oku nsi. Kale bw'oba tukirabye bw'otyo aliisi kiyinza okuyamba okweggyako ekiba kikutudde ku mutima singa oyogera n'omuntu ng'anje. Father Martin yagamba okusinziira ku budde bwange na buli kimu kyasina kye ngenda kwenenya nakyo. Mugamba kale noba weetaaga okufuna gw'oyogera naye isoke. Oyinza okuba toyagala kwenenya ssaawa eno naye wandyagadde okufuna omuntu gw'oyogera naye okusinziira ku bikuluma. Tukomawo ku risooti anti munaye omugagga azze kati wetwogerera ali mu Infinity Suite. Nick yalengera Victor lindako yagamba kiro genda kwetaaga okiwuleko na kyonna kyekiri kisoke kirinde lindako. Onabala yagala mugamba ku nakyala akutte kuba okujja n'omugagga naye ate kyabiko litasobodde kumuwa kadde. Mugambye ekimu kyonna kyekiri kijja kirinda kansoke malirize bino. I'm in here, baby. Anti munaye darling kono yingira eno soko gye tulabe. Yellow or red? Nyambale ka yellow ba nyambale ka red. Olowooza nyambale kaliwa? Yellow. Yambala yellow. Ayina byakyakwasaganya ku laptop. Omanyi kyogenda okola baby? Do me a favor, take your... Nyambe ekintu kimu ngenda kuwa akasente ogenda osobola ofuna engeri genda ofune gy'osobola okumalira akadde onyumirwe. Kono kali tewali tabu kansimbule ngende. Ya. Mugambye genda ofune gy'osobola okumalira akadde tofaayo ku nze. Ye n'asigala ng'akyakwasaganya ebibye. Ono bajja ne bamuyitiramu ensonga kati agenda okuzza amaaso bw'ati. Kwe kulengera Nakyala. Kyokka ate ye Nick yabadde yamulabye dda Nakyala. Ne Nakyala yamwekanga n'agamba lindako. Abalenzi bonna bali wano. Kumbe Masaba alengedde. Masaba abeera ku kiddo kya Nakyala mukomugagga. Ziwade zirobose essimu nevugaalo. Anti waliwo essimu ekwetaagisa ngi kuteereko kono giseeko. Yes? When were you going to tell us you arrived? Obadde ogenda tugamba ssaawa meka nti watuuse. As I got settled. Anti mbadde sinaba kusetolinga ngenda kutegeeza nga maze osetolinga. Hello, Ahmed? Ahmed. Quiet. Haader. Tamam. He wants to know when I can come to the tree. Ayagala kumanya nzije ssaawa meka nsobole okufuna ebintu byaffe. Come in 2 days, we'll discuss it then. Yagamba tewali tabu mu nnaku 2 mujje tusobole ogezaako byogerako. Now, Twagala kujja kati. remind you to not disappoint us. Njagala nkujukize tetutaaga kubeera disappointed. I don't disappoint anyone. Ekyo mukimanyi nze sira ku disappointinga muntu Do yenna. you transfer the money, Slick? Mwe kye mba mukola kiri kimu kyokka muteeketeeke sente zange muzisindike we ziteekeddwa okgenda. Wulidde? Mulyoke mujje mufune kye mwetaaga. Nakyala yajja ava kuwuga. Masaba ssebo waali amaaso agatambuliza ku mukomugagga Bofulo. Nayagala okuzza amaaso nga Bofulo naye amutunulidde ebiti. Owaayi. Must you always follow me? Naye gwe Bofulo oteekeddwa okuba nga ongoberera buli wenzira. Tosobola kumpamu ka space. Leka nange kubeera nga nfunamu ka space neyagalenga abaana abalala. Kali yajja ewoono. Vivian. Anti ogamba ki Vivian? Sight for sore eyes. Era dda mbutuufu gwe mukyala amaaso ge ganyuma okulaba. No one has seen you for years. Obadde wabula teri abadde akugamba wadde watubulako emyaka. Me at least. You're here for the agency? Ekyakulese wano ku bya agency. Here with my fiancé. Ajja sinaze wano ne fiancé wange twaze ka vacation ngenda fumbirwa. I'll come and find you later and explain everything. Tiwali tabu nja kunoonya nsobole okunnyonnyola buli kimu kyonna.
koye kaali Really is good to see you again, Victor. ninga ekisinga byonna nsanyusa okuddamu okulaba natera Victor mugamba kaali kumuleka ayitewo mpozi n'ekirala For me. We didn't get a chance to talk. Niiki mundabire tetwafunye mukisa kusobola kwogera nze naye Niiki yakulabye dda n'ataategeeza mbu yakulabye gwe ssebo Niiki n'olaba Vivian n'otantegeeza nti walabye Vivian You saw Vivian then? olabye Vivian si bwe kiri Morning, would it be nice? lwaki tewandabudde What? When did you try? nagezezaako ono ddi I believe your exact words were... nagezezaako okugamba ebigambo byabadde nti Can handle it. ensonga eyo genda ogikwasaganye kati ogikwasaganyako ono kyendiko Victor, she was just as shocked to see me as I was. Victor ekituufu kirina kyala yeekanze okundaba yadde tansuubira Nice, if you catch my drift. I can understand that. I'm not... nsobola ogezaako kitegeera It's not her I'd be keeping my eye on. ekituufu kiri nti sina kyagwe njagala okumirako amaaso wabula omusajja gwazze naye gwe njagala okumirako amaaso She's a big unit. anti musajja w'amaanyi Says a lot about the man he's with. tetuganye ssente z'ayina You can tell much about a man by the... ekituufu kiri nti bagamba ebiseera ebisinga omuntu osobola omutegeera okusiya ku nsaasanya gy'asaasanyamu ssente oba si kina abantu batambula nabo No trouble when ne Vivian omuntu gw'ali naye si mulungi Vivian's up to. You might consider asking them to find another hotel. era ng'agamba nti okusinziira nesinga omanyi Vivian ki kyagoba naye omusajja wandibadde omugoba ku hoteri wano afune walala gy'aba agenda kijja kuba kikola amakulu What a beautiful view. kano kavyu kaba kabalagavu okuzaama This was fabulous. akafo sofa kalyoke Work for the day? You need to learn to be nice to Juan. ngenda kusaba alisi obeere ng'oli muntu mulamu eri Bofuro Everywhere. anti Bofuro antambulira buli wenzira anaatera kuntambulirako paka mu toyi You discuss this. He's there for your protection. ekituufu kiri kino twakyogerako ateekeddwa kubeerawo ng'akukuuma In my line of work, you can never be too sure. okusinziira ku mulimu gwenkolamu naye ebiseera ebisinga tokakasa wa oteekeddwa kubeerera seefu I'm sure you can. anti nze nsobola okwebeereramu I'll have Juan give you more space. tewali tabu ngenda mugamba Bofuro asooka akwemu ku space ono abali wano baamusekula akaama Is everything okay? buli kimu kyonna kiri oke Fine. buli kimu kigenda kubeera fine tekikutiisa Around 7? Yes. ndowooza tujja kulya ekyeggulo ku ssaawa ng'emukono butereevu n'amusibula agenda asooka abeeko byamaliriza ebisigadde ajjamulaba oluvannyuma nakyo atabitegedde katukwate kuba okudda eri roodi Victor ali mu kwetereeza ali mu kwerongoosa ali mu kweddaabiriza ngeri emu oba endala kakati ono yakwate kubo n'abaako gwakubira essimu mu Bungereza Sir, it's Kaz. nze Kasi I need you to run a check. neetaaga osooka onkeberere ku linnya erya Munro Arrived at the Blue Moon. atuuse ku Blue Moon Molyneux? Sir? sebo I'm thinking. yagamba mbadde nkyalowooza Blake Molyneux. yagamba Blake Molyneux He's extremely dangerous. musajja wa ttabbo kamala musajja wa bulabe Victor involved. But sir, he won't. This will help him as much as it will help us. yagamba nti singa kibadde kisoboka alisi Victor yandibaddeko ono amugambye Victor singa ayingira mu nsonga y'omwami oyo Blake Molyneux musajja wa bulabe musajja wa ttagali okamala onamugamba si kiwa nti ajja getinga involved kono ofuna engeri gy'osobola omutetenkanya kubanga ekituufu kiri nti oyo musajja ye twetaaga osooka omukwasako omukono ogw'ekyuma baagala basooke bafuna engeri gye bamufunzaamu nakyala Vivian's here. Vivian naze gwe nabadde gamba nakyala waali Vivian waali ate omugaga w'ekifo agenda ayita munaye mu batuuze abazze abagenyi baalina Vivian yakwate kubo najja ne fiyanse we husband to be mu bbanga etali lyawala naye nga abaejensi babategeezeza kuona omwami ne bagaa nti omwami wa bulabe bateekeddwa okubeera abeegendereza era nga bosi kyabadde asaba kwegamba Victor abeere involved
mu kyokubanga bakkakkanya omusajja ono bamukwate. N'oli amugambye sikiwa nti Victor ajja kuyingira mu nsonga zino, sikiwa. N'amusaba n'amugamba singa kisoboka wandibadde okola kyonna ekyetaagisa Victor ayingire mu nsonga, oyo omusajja tumwetaaga. Clean as a whistle. Oh, Blake. He feeds the hungry. Houses the poor. Ono agamba nti okusinziira ku information ze nasobodde ofuna nti omusajja ali clean as a whistle. Ne sente zakola okusinziira ku ngeri gyazikolamu bwe seba amanyi okugabirira agabirira bamasiikini ng'ogasseko n'ebirala. Let them be about their business. They only plan to stay a few days. Ngenda kusaba lise ensonga eno wandibadde ogyesonyiwa sigamba nti oba bagenda ku lwawo. Baleke bakole bateekeddwa okukola then bakwate ku bagende tokyesibaako nnyo. So far ate ye oli ku information gy'afunye alabika ye mu research we gwakoze nga roodi kiraga talina nnyo obuzibu. Ekisookera ddala ali ne mu charities ez'enjawulo kuweereza ssente mu bamasiikini mu Afirika ebirala bingi. Kati Victor amugambye tokyesibaako nnyo kireke kasita bazze bagenda kubeerawo ennaku ntono bagenda genda. Tomwesibaako nnyo baleke bakole bateekeddwa okukola then bakwate ku bagende. Karodi kyakola yatambula buterevu paka najje wali nakyala. Namusaba if it is okay asobole okubojja dansi naye. Nagamba abazungu balina engeri gye batunuliramu ensonga naddala abazungu abali executive. Wone waffe otunulira butunulizi mukyala wa munno omuyaaye nakkubirawo eccupa otunula ki? Nesebo najje n'asaba in fact asabe na fiancé n'amusaba for a dance. Mugagga tayombye teyakiwakyanye kwegamba out of respect. Amuleka bakone dance naye ng'ate bano bamanyiganye mugagga kyatanaba kutegeera. Bakona dansi mpola mpola era bwe batyo babasimbirawo obugalo kyali kisufu okuzaama kyali kyanjawulo. Wow. You're going to say something? Tugenda kubaako kyoyogera. I just did. Yamugamba nze okwogera kwange kuwedde sigenda ssuka ku kino kyenkoze nze maze okwogera. Namaana amwetika n'amukomyawo eri omugagga. Mugagga abalabye naye tataddewo nnyo mbeera kakkanyi bukakkanyi n'abaleka ne bakoona dansi. Ate akimanyi munnayo oyo omugagga yennyini kifo kino naye naayitamu akwate kuba agende. Kaakati What did he say? sooka omuli ekiki kyagambye. He liked my dress. Ekisookera ddala awaanye ekiteeteeyi kyange mbwe ekiteeteeyi kyange akyagadde. Olaba abakyabwe balimba. Banaye teweesiganga ebigambo by'omukyala. Teweesiganga ekigambo ky'omukazi kusi akatu. Era bw'oba oyina eka munnange. Ala. Kakaino mutumbi. Budde nga buwungedde basooka ne bajja bafunemu engeri y'aka simple meeting. Kano kagenda kwetaagisa bonna bekikwatako fayiro zaafuluma. Era bweso fayiro ne zireetebwa ezoogera ku roodi oyo. Kino kiki? It's Kaz's report. Yagamba nti eyo ripooti ya Kazi. I'm Blake Mullen. Nga boogera ku roodi oyo ayitibwa Blake Mullen. Just Nabadde ndowooza ensonga ezo mwazifudde kono sooka otune mu fayiro before nga tonnaba zidismissinga. Tula mu fayiro olabe. Agenda okuzza amaaso mu fayiro. From London. Agamba nti fayiro yafubutuse mu Bungereza ku bitaddamu ejensi. particular? Ey'empeta ogiraba? It's immediately apparent they all have the same ring. That's correct. Yagamba nti empeta ngirengera. The ring is a symbol representing a secret society of war criminals called the Crusading Revolution. Yagamba nti waliwo abayitibwa Crusade Revolution bawo criminals. Usually in a Ey'empeta be bajambala. that provides weapons to insurgents. Oyo omusajja gulaba se batunda ebyokulwanyisa eri ba insurgents. Abasajja abakyamu, abasajja abayeekera, abasajja abawo roads ku side ya Africa. Osobola okiyita kyonna kyonna kyoyagala okiyita wabula meeting emulese wano alina byagenda okutunda. He has those formulas. Waliwo formula ezabbiddwa okuva ku side y'omu Bungereza. Formula ezo omwami ozo yaziyina. A secret formula was stolen in London. Waliwo secret formula eyabbiddwa mu Bungereza Professors nga bagamba nti formula suggested the formula repairs nti formula bw'oginywa the immune esobola okwadjustinga ne boostinga immune yo without pain or disease. wabula si kyekyoka. Alter one component. Waliwo component emu Effect. nti formula waliwo formula endala kwezo formula zeyabbye nga formula esobola okuleeta tagali. Village, town, or Singa ekwate kubo neeteekebwa mu mazzi g'ekyalo oba si kino esaasaanyizibwa ku kyalo. in the world of so-called undesirables. Ensi abantu baba bagenda kufa mu kitundu ekyo era nga bakituumye Do something. ng'okweggyako abo abatagwana Them. the undesirables. Bamugamba asooka akitunulemu
bamugambye sebo oyo omwami alina formula kigambibwa nti yabbidwa formula ate formula agenda gitunza omuntu omukyamu kubanga bakizudde nti muntu atunda byakulwanisa eri ba insurgency nga bono gamba nti bawo criminals bawo roads okuba ku side y'omu Africa naddala eyo mawanga agalimu entalo ng'ogasseko n'ebirala ne bamugambye ekyo twandibadde tukyesonyiwa naye kigambibwa nti waliwo formula ezabbiddwa formula zabadde bbiri emu esobola okuboostinga immune y'omuntu n'aba nga takyalwala birwadde ey'okubiri esobola okutta abantu wangambye ntugenda kujja wano tugenda sobola okuspendinga mu time ffe mbiriri loli abadde ku simu kyabika agenda kola bizinesi nedda wuliriza gwe ekyandeese wantu tusobole okugezaako spendinga time toyasama njagala nsooka enkwasaganya ebyange buli kimu kyonna kisobole okubeera in order kubanga singa sikikola bino byonna byolaba bino byonna byonyumirwa bijja kuba tebikyaliwo wulidde so n'olwekyo ngenda kusaba obeere grateful fiance beera grateful fiance gamba sigenda kweteekera nakwate kuba natambula agende sigenda sobola kubeera naawe aya amugambye singa sikwasaganya bizinesi yange zeteekeddwa kwasaganya bino byonna byonyumirwa byolaba byenina essaawa zino bisobola okuggwawo osegeera ensonga zo tetugenda zikwatako zina ensonga ndala vikita tetukyali kye twali mu biseera biri ebikadde kyogamba kino genda kibuusa amaaso ye obwo obulamu tebulina kye bwankolera okugyako okubusiraanya alisi mbonna gwe wandibadde okitegeera abasinga bayinza okuba tebasobola naye gwe at least wandibadde okitegeera abagambye sigenda kubaako kyenkola omusajja muleke kola bizinesi gyagende naye nga no bali bamugamba nti omusajja mukyamu omusajja wa tabu nga ffe abali bateekeddwa okuteeka obulungi mu nsi eno niwankubadde bwe retired nitekitegezaamu tuteekeddwa okulaba abantu ng'abantu baleke abagambye biveeko siyagana kuwulira ayinza kuddamu kyogeraku wadde okinyaga ensonga ezo muzeesonyi muzirekere ddala muziveeko yajja abeera wano musaatu ebirowoozo ne bitambula najjukiramu ebiseera ebyo ng'alina omwagalwa ebyatuukawo munnange waliwo ekimulumiriza ekimutulira ddala mu kifuba n'awulira nga abaali wano n'awulira nga bakonkona n'akwateko bajjaggulewo kano ssebo kasazeewo nga kamaze okukola buli kimu kyonna akawungeezi k'olwaliro kasalawo ne kajja buterevu paka gyali era bwe kaatuuka erudda ewatali wadde okubaako kye koogera ne kasooka keetemerawo sipeeya ne kasuula erudda ekiganduula bannange wabawo akaseera ke bakusembereza mu butuufu n'otala n'ogamba kweri kayina ebbeere liringa mutima gwa mbogo wabula mulimu abasajja nga bo munnange eyo si ensonga mu bulamu bwabwe yakwate kubo n'amuzaako ekiganduula n'amusaba akwate kuba asobole okweyongerayo tugende naye nze nkubulira nze ebyo tobinkola munnange mbusimanyo kati omuntu azze akuleetedde fuudu ate no yamugamba kimu weeraba munnange kawulire ennaku mutuufu kabadde keereese nze mbasaba abasajja bannange temubeeranga na mitima egyo musimanyi you do good for what muntu yeereese mbw ate I don't want to mess up Garcia wabula musaatu alina ebizibu bye naddala ku nsonga ezikwatagana n'ebyokwagala abakyala waliwo ekintu ekyatuukawo kati kitutte ebbanga naye olw'okubanga munaye kyatuukawo ku muntu oyo gwe yali ayagala okukamala naye buli kati kyafuuka kiroto kyantiisa gyali omukyala we baamukwatako olumu abasajja abakambwe abadiribadde abasajja eŋŋwaŋuli ne bamuteeka ku miti ne bamuyiira petulo byafuuka biroto byantiisa gyali kakati anti ogamba kigwe big man kyekiriwo nakyala ssebo yanyiize n'akwate kubo n'afuluma agende bofuro ngenda kusaba mubeereko tomukkiriza genda wala yagamba bofuro amubeereko mutambulireko kwate kuba agende aya tukwate kuba okudda ebbali ngenda kusaba twogere anti ongamba tugenda kwogera ku nsonga ezo
We can't let this happen. tetusobola kubireka bibeere bwe biti. We moved away to forget our past, not to fall right back into it. Yamugamba twasalawo tugezeeko okwesonyiwa ebyayita tutandike obulamu obujja. Wabula tetwatandika bulamu bujja ate kusobola kudda mu nsonga ezo. There's something about this. Wandibadde alisi olowooza at least twandibaddeko kye tukola ku nsonga It's ezo. happened. 10 years ago, I was a different man. Myaka 10 egiyise emabega ne musawo wa njawulo. Thought after what happened, you'd have understood. Niye oluvannyuma lw'ebyo byatukawa alisi wandibadde gw'otegeera. When are we ever going to get past this? Ne kati ekyo ensonga ogenda zeesonyiwa ddi bannange. I need to move on from this, but I can't. Neetaaga nsobole okumuvinga on ku kino naye si kyasobola. Anti then kati genda. You shouldn't have been there. Va wano. N'ekisookera ddala gwe wali toteekeddwa na kubaayo. Wangi. If you don't like it, you can leave. Bw'oba toyagala kifo kino nga toyagala kubeera wano nga kirina engeri gy'ekikunyigirizaamu mbigenda maaso then osobola ogenda. Mugamba osobola okwatamu ebyangu n'otema. Sigenda kwesibako sigenda kubanga nyimbirira ekyo bbanga lyonna. Nick. Abagambye twasalawo tugezeeko okwesonyiwa ebintu ebikadde. Tusobole okubeera n'obulamu obujja. Abaali wano Vivian yajja n'atula mu mmotoka n'amugamba vuga tugende. Bwe buzibu abakazi abalina endowooza egamba nti always kwegamba nyinawo option. Kulaninga birala naye ng'akulaga nti there is always an option. Kati bofula agenda okujja. Kutambuza amaaso ate nga mukomugagga amulaba. Nga mukomugagga tamulaba. Klein, what are you doing here? Vivian! Run off! Oh, you don't worry about Unagera okusa amaaso nga bofuraze amubuuza story kikono munnange. Omukyala atandise essegede gy'alaze kono biveeko ebyo soko gye. Yamusaba n'amugamba gyatulinnya eryato tubeeko gye tulaga. Gyatulinnya eryato. We got the sea. We got booze. Tulina ennyanja, tulina eryato, tulina omwenge. See, women. Tulina n'abakyala abaalagirwa. Trying to handle all of your assets and dilute them into capital to send to thousands of different offshore accounts. Right. Yagamba nti kati kwegamba ayagala emmali eyo n'abagikuŋŋaanya lisi babeeko gye bagissa. Manipulate. Waliwo offshore accounts z'ayagala baseeko emmaali. Such as time pressures. Okay? I have to act fast before the banks suspect foul play and lock us out. I have exactly 2 minutes. Yagamba nteekeddwa ogezaako kubanga nzijamu byenzijamu mbiteeke gye nteekeddwa biteeka before nga banka tenaba kumanya nti mbahakinze in nyina eddakiika ndowooza 2. Find I always work better under pressure. Kinasobodde okutegeera nti osobola okukola bulungi ng'oli ku pressure. Distraction. Okay? Relax, James. Kaakana James Get back to work. gwe sigala ng'okola by'oteekeddwa okukola emirimu gitambuze. Get it done well. Kikole bulungi. You don't. Bw'otakikola bulungi I won't be very happy. amazima gali sijja kubeera musanyufu. I mean, happy. Ate bwe mba siri musanyufu ndowooza omanyi ki ekiba kigenda okuddirira. Owulidde? Home stretch. Tandika tambuza. Kulengera tambuza. Definitely amaliriza kati olaba tokigusizza. To go by my watch. So let's relax. Yagamba nti buli kimu osobola okukikola newankubadde mba nkutambulizaako amaaso kati kakano. Pounds to my Swiss account. Njagala osooka otambuze emitwalo 10 ogiteeke ku Swiss akawunti yange. I can't. Naye ate sisobola. Lwaki? Why is that? Lwaki tosobola? There's no money. Ekizibu ekiriwo ku akawunti gyo ngamba tekuli ssente. Philippines or South America. Mpozi nga sente tugenda zijja ku y'omu Philippines mu South America. I mean, Ki kyotegeeza? hasn't paid you yet. Abasajja tebannaba kusasula b'osuubira bayinza okuba nga batadeko ssente. Kisoboka. You are my banker. Goli banka wange. Toyinza kuŋŋamba nti ku akawunti tekuli ssente bofulo n'amusuulayo. Ono agenda okujja yabuuza ki ekigenda mu maaso ki kyokola. Ono ensingo baagikutulayo ne bamuyisawo ne bamusuulayo. Gasiya. Katonda wange. So why Blake? Kati ono ng'alina enakyala yasooka n'ambuuza lwaki wasalawo okubeera ne break. He partnered with his corporation on a mission 5 years ago. Yagamba nti waliwo mission gye yaliko myaka 5 egiyise emabega yali corporation mission. Command asked me to keep a record on Blake. Spy on him. Era baali bamusaba amutambulireko. Firing with competing oil companies. Amubege nga bagamba nti yali agenda mu maaso n'okukyankalana ne competing companies ez'enjawulo ez'amafuta. Victor, I was tired. Naye sofuki nti Victor nali nkoye ebintu bya agency. Ate kisooka Rodi yagenda omuzuula nga talina buzibu ne kibaali bamugamba omukeberako nga tekiriiwo. I just wanted to get out. So kane njagala ngezeeko okuva mu bintu by'obwa agency. Osegera. What about me? Ate gwe kona ate nze ki? I never told you all those years ago.
I truly am sorry for your loss. Era ng'agamba saasobola gezaako kubanga kubagiza bulungi myaka emitono egy'ese mabega kitalo nnyo kubanga bwafiirwa. You two were thinking of getting married until after her death. I suppose we wanted it secret. I think if anybody found out we were engaged. Yamugamba nali sikimanyi nti mwali muteeseza n'okubanga mugenda fumbirwa paka nakyalwe nakimanyi afudde. N'amugamba ekisookera ddala ensonga twali tuzitambuliza munda. Twali tetwagala muntu yenna amanye. Kusinzira nti nali nkola security organization nga nkimanyi basobola omutuusaako obuvune. Naye ate ekyennaku ekiriwo era kye baakola. That's funny, I haven't spoken of her in nearly 10 years. Era ng'agamba kyewunyisa. You can't go on living without. Mu myaka gino gyonna abadde tamwogerangako kono munayi toyinza kutambuza bulamu bw'otyo nga bulamu bwa bubaavu. Osegeera. Tosobola kubanga obulamu obutambuza bw'otyo. We better be getting back. Ebituuse ndowooza tukwate kubo tuddeyo. Ensolaba nga bayinza otandika okufunamu ebirowoozo ebirala mugamba tuddeyo. Bakwateko basobole okuddayo. No mu kaseera kano twadde erudda. Motoka yajja. Thank you for today. Weebale ku ky'olunaku lw'olwaliro. You again, Victor. You're very welcome. Akawungeezi kasobodde ogezaako okubanga kamutambulira kono weebale kusiima Vivian. Ate Vivian kyebeka alinamu ekirowoozo eri Victor. Ngamba munayi tumanyi oba osanga. Ne Rodi tannaba kudda ku nfarasi ya mukwano ekyo yasooka n'akyesonyiwa. Kuva nakyalo yafa gwe yali ayagala. Ate muli agamba eyinza okuba yali nsobi ye. Ono abaali wanaalengera nakyala gwe. Niki yasooka n'ayita Vivian gwe Vivian nnyabo. Wangi. Sorry I couldn't talk. Onoosonyiwa luli nabadde sobola kwogera naawe ennaku ekanje. How to react? It's all right, darling. N'okusinziira ku ngeri gye nareactinze mukono is okay. Can I ask you for a quick word? Mbadde ngenda kusaba twogeremu ebigambo ebitonotono. I can't. Sisobola kwogerera wano. I need to talk to you about your fiancé. Neetaaga twogere ku nsonga ya fiancé wo. What about him? Lwaki ate? He's not a good man. Oyo omusajja si musajja mulungi Vivian. To war criminals and Oyo omusajja adiringa ne bawo criminals. this man. Oyo omusajja wa Tabbo Kamala. He's here to strike a deal. Ekyamulese wano alina diiru z'agenda okukola. Seriously. You have to come with me. Amazima gali nti weetaaga osooka ogende tuveewo. Safe with them. No. Tojja sobola kubeera seefu ng'oli nabo kono Nick nedda. Good person. Oyo omusajja talina buzibu Blake. He knew I'm talking sense. Omanyi ki kye njogerako njogera biveeko. Bali wano baamuyita Nick. You were with the agency, Viv. Vivi wali ne agency. The bad guy's not married. Wali ogenda maaso n'okulwanyisa ba bad guys wabula si bafumbirwa. Genda okuzza amaaso nga Victor ali wano. Mukazi ombeeredde I ki? said what needed to be. Nze njogedde ekibadde kyetaaga okwogerwa eri nakyala Vivian akimanye. Get out. Kale wandibadde ofuluma genda. Get out! Yamugamba fuluma genda. Gwate syaga tubeere ku eyo nsonga. Syaga tubeere ku ekyo mbe nga nkayana naawe ku ekyo. Fuluma genda. Musabira wakwate kuba fuluma agende. Kena kyakola kyava akwate kubo n'akuba. Wabula ebigambo byamugambye bikyawawalira mu matu ge. Butuufu akasajja newankubadde yakafuna naye munnange. Ate kyasembeyo omugamba nti wali okolera agency. So twalingawo okulwanisa ba bad guys wabula si kubafumbirwa. Bw'obanga ekituufu okitegedde lwaki ogenda maaso leka nkutegeeze. Tulemera kugamba nti alyoke talina buzibu. Yajja n'asooka abikula essanduuke. Ngenda okuzza amaaso kebera mu ssanduuke mwalimu engeri y'empapula ez'enjawulo. Empapula za loodi. Wabula si mpapula zokka mwalimu n'engeri y'akananka. Ngenda okabikula. Aya. Vivian? Aba yakatuula ebbali agenda okuwulira nga Rodi aze yamuyita Vivian. Lovely, lovely Vivian. Ogamba otya omwagalwa wange the lovely Vivian? Ogamba otya dia?
Quan told me you ran off today. Bangambye Bofura ngambye nti odduse olwaliro obadde ogenze. But you gotta do me a favor. Wabula kyengenda okusaba kiri kimu ky'obonyamba. You must learn to be nice to Quan. Ngenda kusaba Bofura bambi tomuyisa bibeera muntu mulamu gyali. And we're in this life together. Kuba kati uno obulamu tugenda butambuza ffenna. Anything but safe. Baby. Siina kya kyenkwagaliza just okubeera safe baby ate kiki? Mulaba akulukusa amaziga mbeera ki? I'll be kinder to Quan moving forward. Yamugamba tewali tabu siina buzibu. We're in this together. Webituuse kati ndowooza Bofuro ngenda muleka mbeereko kubanga bwogambye kintu kirimu ffenna buterevu. Ekyo kasito kitegedde kyekisingira ddala okubeera ekikulu n'amukisingako n'akwateko n'asiibula genda abeeko byamaliriza baabano. Mukazi wattu yasigalawo ng'ali mu kutya. Darling, I'm going to get some water. Darling, kasooka enfuluma ebweru nfune ku mazzi. No, it's... Waliwo ssebo kamaze omufunamu ate olikesa abadde tajja bye briefcase nti bagibikudde. Nakyabwe amala okafunamu n'ayitamu n'atandika mugambye kangene nsooka enfune ku mazzi. Why? Right? Osobola oku... And you're? Have you seen Victor? Ondabiddeko ku Victor. Why do you need Victor? Lwaki Victor omwetaaga? Kayino gwabuuzizza. Do you know where I can find him? Omanyi wa wensobola okujja Victor? I have to prepare for my act. Webituuse kati nteekeddwa okwetegekera okuyimba nkusaba. Stay on his private balcony. Genda omusisinkana eri ku private balcony gy'atera okubeera. Mbudde bwe buti. Kyokka bulijjo kamwegwanyiza. Onaagera okwatikubo nga nakyala ayiseemu agenze. Agambye agenze kuleeta mazzi kyokka ate wano amazzi weegali. Ije? Kiri agenze kuleeta mazzi ki? Victor. Nakyala akwatikubo najja asisikana Victor. Victor munnange. He was right. Nicky mutuufu kono ki ky'otegeeza? Hey, who was right? Nick. Nicky yabadde mutuufu. Blake, he was right. Yabadde mutuufu ku nsonga za Blake. Look. Laba. I found this in his brief. Bino mbisikanye mu briefcase ya Blake. This holds the formula. It can... Kuno kuliko formula. Bagamba formula ya bulabe esobola okutta abantu. Katonda wange. It's okay. Kiri okay. It's not your fault. Bino byonna abadde tomanyi teyabadde ensobi yo kono nsobi yange. Right there and It's okay. Kiri okay. Please take it. Yamugamba ngenda kussa wandibadde okatwala. Nedda. You have to do something oteekeddwa liisi okubaako kyokola ku nsonga zino kono nziwulira kyoyogera nkitegeera. about me. Ate kati nze. I've been living with this man for the last 5 years. Yamugamba n'omusajja mbadde embeera naye emyaka 5 egiyise emabega. A liar, a murderer. Omusajja nga mulimba, musajja mutemu. I have no strength left to fight. Sikyalina maanyi galwana. Strength left in you. Kikyotegeeza okyaliramu amaanyi agalwanya naawe. Oyagala ensi emale kuggwaho olyoka ozuukuke. I failed. Nalemwa. I'm not the man I used to be. Sikyali musajja kye nateranga okubeera. I know what you must be going through. Manyi ki ky'oyinza okuba ng'oyitamu. What you did was the bravest thing any man. Era ng'amugamba nti kyewakola kye kintu ekyasize okubeera ekyobuvumu. You can't let it ruin the rest. Tosobola kukkiriza musajja ono kusiraanya ate kati mutima gwo. Kubanga abantu byakola munnange. Vivian, I would do anything. Vivian nsobola okukola kyonna ekyetaagisa ku lulwo. But you have no idea what you're up to. Wabula gwe tomanyi birowoozo tagali eriwo. Loved you. Nakwagala kuvirira mabega. Ekyo njagala okimanyi nakwagala kuva mabega ekyo naawe okimanyi. Nakati nkyakwagala. Osegeera. N'akwata ekkubo n'amunywegera. Ono agenda okuzza amaaso yagamba tufudde Katonda wattu. Kyewunyisa okuba nga nje omwana omutandika wano n'agenda neyenkanga. Lori yakwata ekkubo n'amunywegera. Kali ssebo keetegaatega ne bakakanyuga eri. Buli muntu ssebo abaako ne gwayagala. Mutima gubaako ne gwe guba gwagala. Munywegera. Mara omunywegera. Bambi ngenda kusaba. Nkusaabusabi bambi. She's a liability. Keep an eye on that Blackley guy. Bwe byatuuse oyo omukyala agenda kuba liability. Kaakwata ekkubo ne kajja kaloope. Kabuuza ono manyi fiyanse wo gy'ali. Kamukuba akaama. Kamala omusekula akaama n'asooka ayita Bofuro ne banne mujje. Laba obujja kye bukakosezza. Si bukagenze ne kawawaabira.
Lodi yakwate kubo najja erudda. Kawuki yajja waali. Make a copy of this. Ngina kusaba akantu kano soko okolemu kopi eziwera. Very good, sir. Kale sebo. Nakyala agenda okwate kubo komawo nga sebo bamuliyinze. Bategedde wajja abadde addukidde. Yefude mu agenze kuleeta mazzi. Go down and keep Ahmed company until I arrive. Yabagamba ngenda kusaba abasajja bali baba bazifuna obateeka obakuumiraawo paka lwe najja. Kakati baby couldn't find any water. Wangambye ogenze kuleeta mazzi gy'olaze gakubuzeeyo. Anti mbadde wansi eri ku bbaala. Kyokka ate babadde ku bbaala. I was downstairs. Ekyewunyisa nze gw'ogamba nti obadde ku bbaala nange kennyini mbadde ku bbaala. It's your question. Ngenda kubuzaayo ekibuuzo. Your answer is very important to me. Ate ansa gy'ogenda okunnyanukula kigenda kuba kikulu gye ndi. Bad man. Or do you think I am just? Yamubuuza gwe bondabonda nga bad guy oba just ondaba bulabi just bujust. Don't understand. Yeah? You lied to me! Wanimba. Saving this planet, making room for newer and better people. You're turning a war into profit! Yamugamba nti ali mu kuteekateeka abeeko by'asegula asobole okugezaako okukola ekyenjawulo bitubere birungi. Yamugamba gwe ntalo ofunamu. Mu ntalo ezikwajja mu mawanga ag'enjawulo gw'ofunamu kyokka ate abantu bafa. Yajja asooka asika n'abagagga. Ahmed, I am sorry, I am late. I had some business to take care of. Lodi bamuyita Ahmed yamugamba onoosoma mbadde nnyina bye maliriza. It's nearby. Emaali eri wako nteri wala. Saagala tuzanye emizannyo. Toyogera ku bya mizannyo ekyo kituufu nange saagala mizannyo. Sente zange ziriwa. Twalowooza kono mwalowooza. Mwalowooza nti maleba wa maali mulyoke mumpe sente zange. Bw'ogamba nti olina kyogenda otuukiriza okituukirizanga. Ate ekisingira ddala okubeera ekikulu mumpe ekitiibwa saagala ate mummanyiire. Mugambe nti ekyokumuwa emaali ngenda kirowoozaako. Genda ogambe supiriyayowo bw'aba ayagala package. Package ajja ekimira bwe ntyo bwe nkola. Gwe tomanyi gwe nkolera. Yagamba okusiza ku busungu bw'otadde ku mmeeza kiba kiraga nti tozze na ssente zange kubanga singa obadde ozze ne ssente zange tewandiraze busungu. Kati nange sigenda bawa maali nga temumpadde ssente zange pateesa. Luli yagenda okebera ku akawunti sebo nga akasete tekaliyo kyokka ate ono yeesunguwaza. Genda gasiya mbwa za ku kyalo. Munkooya bukooya. N'akwate kubo n'asooka awuta ka drink. Lodi yakwate kubo n'ajja erudda yajja pembeni. So how'd it go? Kati bitambudde bitya? Farouk is not one to play around with. Anti Faruku siye muntu gwe twandiyagadde ogezaako zannyirako. Okimanyi si mwangu. So what are we gonna do? Katugenda kola ki baaba? Atona amaaso gakyali kana akasajja ssebo kalabye akaagala omusigulira omukyala. Bwe bituuse katuteekeddwa okuliyetinga horror stories ezaffe ku lwaffe. Bwe tulanga abo abasajja tubatya naffe bateekeddwa tutya. Niki musajja watu yakuba akenge bw'amala okuba akenge n'ayitawo n'asooka n'agwa erudda. Jjukira ebiseera ebikadde ebyo. Kisajja kyatu okussa ku incidents ezaatuukawo eri Nakyala. Mukazi wa Victor kirabika bambi kyaliyo. Gwe ssebo Bladley, Victor Bladley. I believe it's time we're formally introduced. Ke kaseera tweyanjule. Yes, I know. Because nkumanyi. You met my fiancée. Wasikanye fiancé wange. So it seems. I believe you have something in mind. Waliwo ekyange kye waatutte oba kye baakuleetedde. What was it chosen in the first place? Ekituufu kiri nti ne bwe nandibadde nkiyina si kiyina naye ate tekyabadde kikyo mu kutandika. Mu kusookera naawe tekyabadde kikyo. That depends on what you mean. I like you.
nkwagala. I think we have more in common than you're aware of. Nze ndowooza tulina bingi bye tufaanaganya n'okusinga ky'olowooza. Ddala sikiwa. Tugenda tuzanye mu kazaala. Ufaayo singa tuzanya mu kazaala kapooka. You really want to hear what I have to say. Gutufaayo sooka soko gy'otule ojja kwetaaga kumanya ki kye ngenda okugamba. The game is Texas Hold'em. Aces are high. Baakwata ekkubo ne bajja bagenda kuzanya Texas Hold'em. Dira n'abanyonya bwe kigenda okubeera baatula erudda. Baabo. You can tell a lot about a man by the way he plays his cards. Bagamba nti ebiseera ebisinga osobola okutegeera omusajja osobola omutegeerako kingi ku ngeri gy'azanya mu matatu. Well, I can tell by the way you hold your cards. You're a very neat man. And the pressure with which you apply to your cards. Yagamba engeri gy'ozikwatamu n'engeri gy'ozannyamu. And I would be inclined to comment on the cleanliness of your attire and the smell. The smell of the fresh polish on your shoes. All the above does rather beg a question of the nature of your vocation. Yagamba nti byonna bye ngenda maaso n'okuba nga nkunyonnyolako ngeri gy'owunyaamu ka freshness nga towakazikuba eddagala. Kiba kigezaako okunnyonnyola enkolayo oba tukye twandise nature of vacation. Which would denote a rather narcissistic personality. Given that this game was by your invitation, I'd say you want to know more about me and what I'm going to do about the current situation. Ekyatulese wano kirabika ekyakulese kwagala kumanya ku bikwatagana ku nze mpozi ng'ogasseeko n'okumanya engeri gye tugenda ohandalingamu embeera. Out of your control. Baabo bali mu kwekuba amafumu. N'asiba. Fold. Ye n'afoldinga. I really thought you'd bite. Nabadde ndowooza ogenda kagwamu. Being disappointed. You are a washed up, failed. Walemwa amwita washed up failed. As a nightclub owner on this insignificant lump of sand in the middle of the ocean. Kyewunyisa okuba nga wafuuka night club owner. Club oba kitwandise hotel eri masekati g'ennyanja teryagimanyi. How does that make you feel? Kamwogerera. You must be exhausted. Olabika okooye. Building a new world order. Okuzimba world order empya. Simplicity knows no bounds. Enkolayo oba complexity kwegamba enkolayo teyina nsalosalo okusiya gwe ku byokola. Nakyali wano bamukuumidde eno. Bano bawulira. Ono yajja n'asooka akuba oli akaama. Mala omukuba akaama ne bayitawo. Gwerinda wano tovaawo. Nze kankwate kubo nsooke ngende munda eno. N'ayitawo n'ayingira. Yajja. Yagulawo n'ayingira muna n'ajja ng'asembera mu ngeri ya kimpowooze. Aba yakatuuka ebbali ssebo ne bamugirawo Sserwatula gwe Kawuki. Kawuki yawulira Sserwatula emukokingirwa ku mutwe. Bofuro yaze ssebo Kawuki. Kawuki. Bakimanyi nti yali mu agency oba organization eyitibwa The Blackbird. Raise 50,000. Have I struck a nerve? N'ateekayo emitwalo 5. Simanyi kkubye kasuwa. N'asooka amuteerawo zi queen. Baaba tolina kyokoze. Flush. Mr. Molyneux wins. Flash ono yawangudde. Thing for the ladies, huh? But tell me, how can you be so sure of yourself when your fiancé died under your protection? Yagamba naye mutuufu owulira oti era weekakasa otya nga fiancé we yafa nga gwateekeddwa omukuuma. Doesn't exist anymore. Your fiancé's death caused you to retire. Era ng'agamba nti kirungi okuba nga Blackbird tekyali olw'ensonga okufa kwa fiancé we omukyago wali ogenda okuwasa okufa kwe kwakusindikiriza ogenda mu retirement. Simanyi byenjogera bikunyiiza. Kamuggyako. Ye akatule butunuzi talina kye yakoze. Baabano. Raise. Yabagamba akasente ayongeddeko. Kono tewali tabu nange ntaddeyo.
Sebo kamukubye ogusoose. Raise 50,000. Nyongeddeko emitwalo 5. Tofunyeemu kutya. Nikasyako 5. Ziizo. Kyava katunulira. Sebo kikyozaako ndaba otandise okupipira. 200,000 all. Yagamba ntaddeyo emitwalo 2 zonna nzitaddeyo. Mitwalo 2 zonna nzitaddeyo ekijja kijja atazaafiya. Nikamugamba tewali tabu nange ntaddeyo emitwalo 2. Ozo olina kyogenda okola oli brafinga. Kasooka kazimu kuba Ken Master. Full house, aces over king. Kalina full house, aces ne king. Full house. Aya. I wonder what you love more. Newunya ky'osinga okwagala. Women, bakazi, money, sente, or playing God. Oba okwefuula Katonda mu bintu ebimu. Straight flush, 9. Yakakubirawo flash, straight flash. Winds on the river. Katonda bwakayasamirira. Olina ky'oŋŋamba? Yasoose n'akaweeweeta n'akateekako akazigo. Ne kajja. Yamugamba onzanye bulungi Victor. Question is, ekibuuzo kiri nti, how much are you willing to lose before you realize that at this table the stakes are far higher than you can afford? Yamugamba nze kyenjagala okumanya, oli mwetegefu kufiirwa kyenkana ki okufunamu ku magezi nti emmeeza gy'otuddeko emisingo gya waggulu nnyo toteekeddwa tuukayo. Bwe emmeeza gy'atuddeko emisingo gya kika kya waggulu nnyo kamala, Kahuki baamusekudde ne bamusula wansi. Kubye bullet musaatu bambi. Bano bagenda okujjanga omusajja waabwe yamaze dde okuttibwa n'asuulibwa eno. Waaw. Lodi yatuukawo ne bimutabula bambi. Yawulira ennaku. Bonna baawulira ennaku. Yagamba sooka ompitire Nick yangu agenda ofune Nick kati yanguwa. Genda okwatakwata nga ssebo kabadde kakoze kopi. Yali akagambye kakole kopi kazikoze. Bano no batandika kwotero ku Blue Moon bavaawo. Basegede bamaze okusiikula fitina bataddewo embeera. Genda ofune formula onsikane ku lyato eri wabeera amaato. Yanguwa. Yagamba Bofra afune kwegamba formula amusikanira ebeera amaato. Victor, I need to be alone, Madeline. Ngenda kusaba neetaaga mbeera nzekka. I told them. Nkimanyi ko wabagambye. I know. Nkitegeera. Kano sebo ke kalopi olw'obujja. Jangu kali. Kimanya kakikoza buto. Kasaba n'akagamba jangu soke tofaayo. God rest his soul. God rest his soul. Basalawo alisi basabire Mukama awummuze omwoyo gwe. Blackbird. Basindise Bofuro sebo yajja ayita Blackbird. Muliwa. No bayita no. Bote basoma bwa bodyguard. They were trained to be professionals to serve their countries. Tibali mujimu ngaba edi mutwe. So kati omuyita omweyitira ng'okimanyi. They are polite and humble but aggressive. Totally deadly. Kikubiza ono ng'abakuba edi mutwe. Kikubiza ono ng'abakuba edi mutwe. Katonda wange. Kiringa edi mutwe kusikana WCFC baakubona. Nalowooza olw'okubanga abeera mu jimu ne kaddugala asobola okwenganga abasajja b'esi baakubona. Baakuba edi mutwe Bofuro Garcia. Mulowooza twabeeranga mu jimu z'abakaddugala. Aha. Namala n'akwata ecupa n'ayitamu agende. Yajja. Kyava asooka ayima ebiro ebiti yali yabyeso ayina obusungu. Ayina obusungu bw'egyekyenda ku mutima. N'obusungu bungi okamala.
akaseera ke yamalawo ng'awuta drink ebirowoozo byatambula mu saatu bambi. Wabula nga mbajjukiza Joy Star Fashions ali ku Ham Shopping Grounds abaagala okusuubula engoye ez'omulembe ebikumba biri ebimalayo. Edduuka liri UO 73 ne UO 75. Bugendo kyabwe buti ku makyanga yasuze ne manga kabichi. Yasuze kabichi. Aya. Yakwata endeku n'asooka agiteeka eri waayi. Gara syagala. N'amaana akwateko bajja asobola okweyongerayo. Yayitamu. Baabano. Nga yakasituka bwati yasooka n'ajjako eno mu kanisa. Newankwadde bulijjo tayagala Victor. Bless me, Father. Saasira kitange ndi mwonoonyi. About to sin again. Ate nga naatera okuddamu okwonoona naterako tubyogeremu. In anima and hour. August and Vic, August and Spirit Nave. Amen. Soka n'asaba bulungi. Years since my last confession. Yagamba kisute ebbanga lya myaka olomosi 10 bukyanga asembayo kwenenya. What I have done. Kyenkoze oba byenkoze biyinza okuba nga tebirina makulu okusiya ku kyengenda okugamba. Wabula mbadde ngenda kusaba Lissi ogezeeko okunkiikirira nfune okusonyibwa okuva eri Mukama. Kyenkusaba afune okusonyibwa okuva eri Mukama. Jjukiramu ebiseera bye baakwatiramu nakyala bambi. Muyisawo ne bamuteeka ebbali basobole omubabula. Bwe yatuukawo n'agwa mbajambula. Musaatu yagezaako okulwana. Naye abasajja kye baali bakoze omukyala yali takyasobola kutaasa. Abasajja sebo baamukakkanako ne bamuyira kapetrula ne bamukumako akaliro. Kumanya nga baali banyiivu. Ne Niiki we yajjira n'alaba. Alyoka amugamba nti gwe wali toteekeddwa na kubaawo kulaba. Ono yamuyita Victor munnange. We bituuse oteekeddwa okwesonyiwa osobole ogenda maaso n'obulamu bwo. Bakitegedde nti Bofuro wamusse. Bagambye Tony nti oteekeddwa obbawo ebyabwe. Oba si ki togenda kuddamu kulaba ku nakyala. Omanyi wa gye baddukidde? Omanyi wa gye balaze? Obutereevu manyiyo. Aya. Fwaza. Nja kudda nenenye kasooke ngende mala okugusha guno ate. Nabagamba aba Capital Chicken. Ensonga nyangu nnyo okusijja ku ngeri gye bakutegeezaamu. Bakugamba gwe jasi bakwase bukwasa bakulondira enkoko. Bakuddize Working Capital ng'ogasseko n'amagwa mu bbanga lya myezi 3 kwena. Nga tajja. Ani soti agenda kubajja. Because we have his queen. Yagamba ekigenda omuleeta olw'ensonga tulina kannaabagereka ke. Disappoint me. And all the ebituuse kati bino bitandise okunyiiza. Cut me some slack, Slick. Ebbanga lye mmaze naawe nali nkunyiizizzaako so kati ngenda kusaba toteekawo nnyo ate embeera. Talk to Farouk with Leave respect. it. Ngenda kusaba bireke. I will give him this chance to show his worth. If he fails, the council will hear about his failings. Yagamba ono naye seba ali kakiiko k'abasajja balina seba ekitongole kyabwe. Ono agambye singa tatuukiriza bye twetaaga kukola akakiiko kajja mumaliriza. Ekyo tekyetaaga kuteesaako. Lori yakwate kuba atuuse matwale gaabwe. I'm alone. Bambuuza oli wekka nti ye. You don't look too well. Tolabika bulungi kabulaaza. I'm firing on all cylinders. Where's the formula? Soko tubulye formula erirudda wa? Formula eriwa?
Now you gotta find out what a broken heart really feels like. Then kati ogenda kumanya kye bayita omutima omumenyefu bwe kiwulikika. Ekyali eyo Tumi yali eyo ng'ogasseko n'ebyasi. Byasi byavuga nga bya waggulu kamala. Ndowooza olabye. Ale tayinza kuwona. Kumbe Rodi yakomyewo. Agenda okuzza amaaso okulengera lindako. Rodi yakomyewo. Allah. Katonda wange. Keep underestimating him. He's the blackbird, you fool. Shut up. Ono yabagamba nti musigale nga mumunyooma naye mugenda kakasa kikyali. I said let her go. Nkugambye omukyala mute. Say it again. Sigenda kuddamu kyogera nateera omukyala mute. Mumufate. Mufate. Victor, thank God you're here. Mandi musanyufu kubanga ozze. Not a chance. Bano abasajja bagenda kuttako tekisoboka. Bano bakakyere. What I want you to know was you who gave me the strength and courage. Ate njagala nkutegeeze gw'ompadde amaanyi ng'ogasseko n'obuvumu okusobola ogezaako okwenganga abagwagwanga bano. Osegeera. Sebo tukulinze. Coming, Slick. Nzija gwe kakyere. Victor, no. Victor nedda naawe. Go back to the Blue Moon. Kaz will look after you. Kwate kuba gende ku Blue Moon. Kaz ajja sobola okubeererawo gwe tofaayo genda. Ziwale zirebusa ne Nick najja. Wadolooza, eh? What? Kiki? You didn't think I'd let you have all the fun? Wabadolooza ngenda kuleka onyumirwa weka. Siiza butajja kunyumirwa naawe. Nange sebo mbadde nteekeddwa okujja okunyumirwa. Osegeera. Atoddawa. Trust you to handle this. Anti kati ngenda kwesiga zino ensonga ogenda zivuga. Nze kansooke nziviiremu wano. No more mistakes. Saagala kuddamu kumanya na kutegeera nsobi. Osegeera. Kwata. We underestimated you. Twakunyoomye. You're a man of your word. N'ekirabika oli musajja wa kigambo kyo. Ekyo nkyagala. So am I. Naye nange bwentyo bwendi. So believe me when I tell you. So kati kkiriza bwe nkugamba nti. Not what you say it is. Senga ky'oba oŋŋambye si bwe kiri. I will be hunting black. Ndayira ku nsi ya Katonda ngenda kuba nkuyigga mbasaanyeewo. Don't make any promise. Tosuubiza by'otagenda sobola tuukiriza bwana gundi. Nze saagala te byakuntiisa nakunkangakanga, saagala kunkangatiisa. Osegeera. Saagala bintu byakuntiisa kanga. Namugamba then is fine kati akasajja kakatukaruka kulekere. Then ebisigadde mwekwatemu. Zino ensonga zammwe. Ndowooza ke kaseera tubunyigeko n'obutereevu. Nabagamba mali adiwe abasikanibwa ekireka. Mali adiwe opposite ya police station. Woba okimanyi nti weetaaga bintu bizimbisibwa genda osikane mali. Ate nga bawola n'okola gula wa account otekeko ssente bawolera ddala ebintu ne babituusa ne ku site gy'olaga. Tabanno tagati. Basajja bajjayemu. Ne basooka bageefumitawo ag'omu bwangu. Bageekuba gwe ky'oba omanya. Katonda wange. Ate nga mbajjukisa abayitibwa Ababate. Nagamba osobola okunyiga *185 *60# kwe muteni n'osobola okugobera emitendera. Ababate ensonga eno egikwasaganya bulungi. Oba kinoonyiga *185 *90 n'oyita ku Airtel. Ensonga n'osobola ogezaako okubanga ogikwasaganya. Bayitibwa ba Ababate be bokka balina platform ezitambula bwe zityo ku ssimu. Tekikwetaagisa ate sooka genda mu kiyumba gye banaakubira. N'obeera ku mulimu gwe ne woba otudde kapikiko. Nange kati wano wenda essaawa zino maani yaasino namaze dde okugusiba. Tugenda bakuba titaanireege nabo bakiggyemu enjawulo. Tudde eruda ku hotero Blue Moon. Muziki kugenda maaso n'okwajja nabagamba Dan Bearing jakutuusaako BW Bearing yasika ne bwewasika. Bw'oba okimanyi weetaaga Bearing genda osika ne Dan Bearing. Akuguze Bearing eziri origino. Saagala ogende gye bagenda kubbira gye bagenda kuzundiza. Ate nga Dan Bearing waali. Nabagamba ne VJ Junior Soccer Academy ensonga tuzitambuza. Era nga mbebaza bonna abali mu programu eya December gye twali tuteeseteese. Kati ate tugenda kuba tuteekateeka programu egenda okuddako eya 2023 ekitu etugenda kitwalira ddala waggulu eya VJ Junior Soccer Academy.
bali bagenda okuzza amaaso ndowooza kye bali beetaaga trooza bakifuna baatuuka eri nga babakubye ekicupa nakyala yajja era bw'atyo n'ayitawo butereevu n'asooka ayingira eggaali ng'atuuse mu ggaali yasika na mukama waabwe n'amusimbako origino. Waawo okuli fomula ezoogerwako ez'akabi yagamba kano nkatwala nga the little beauty bulungi bwereere. We lost one of the chieftains, sir. Yamugamba bachieftains munayo omu ku bachieftains yafudde kawuki baamusse Good man. badde musajja mulungi. He's growing smaller now. Ekibiina kitandise okugga kifunda. Was never done in vain. Or without sacrifice. The world may never know what any of us do from within the shadows. We do it. Yagamba ekikwasa ennaku ensi eyinza obutasobola gezaako kumanya biki bye tukolera mu masekkati g'ebisiikirize naye munnaaye tuba tuteekeddwa obikola era tubikola. Kazi weebale munnaaye omulimu gw'okola musigale nga mukola kye muteekeddwa okukola n'akwate ku basobola okweyongerawo. Baakomawo ku maashoni Lodi Kyabika yasooka kiseera n'akimanya nti alina okwetereeza. Bulamu bwe tagenda butambuza bw'ati lubeerera. Era olwaleero yakwate kubo najja kubijja abitunuulira baabo. Yazza amaaso pembeni bali wano agenda okulengera nga Vivian bamuleese. Ate Vivian olwedde yali yamwatulira n'amugamba munnange nze ekituufu kiri nti akatima kanakupenda sana kyenjagala omanye nti kwagala yatuuka ebbali n'asooka mwa smile gamba ati nzize munnange. Waaw nono yakwate kuba gy'asobola ogezaako musisikana mu kaseera kano butereevu ne kabaka n'asimbira okagala n'agamba isola bayo boy Vijay Junior the Incredible Eva Chalima never equadi n'alaba akadamu ngenda kusaba osigale ng'otudde ku mutima kano gwa muno waaki tubeerako bulambalamba. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Yes, mukasi akantolekedde ekyatulesa akawungezi k'olwaliro wabula nga nkutegeeza nti Mount Royal College ne Royal Giant ge masomero g'osobola okwesiga okusomeseza n'okubangulira omwana wo era nga gadde ne boarding gatandikira ku senior esooka paka ku senior ey'omukaaga. Endabirira y'omwana ya mulembe, balya bulungi, banywa bulungi era nga basula bulungi okukamala. Education standards za mulembe kitenkanika, basomesa sciences, arts ng'ogasseeko ne computer. Balina abasomesa ab'enjawulo abali ku standard ey'omulembe okukamala era nga beenyigira ne mu extracurricular activities okugeza nga debate, sports ng'ogasseeko n'ebirala bingi. Mount Royal College lisinkanibwa Bombo Town ate nga Royal Giant lisinkanibwa Mityana. Abitazo osobola okuba ku ssimu zino wammanga noti 7 noti 2 33 noti 7 27 oba noti 776 noti 4 2 noti 1. Oba osobola okugenda ku ofisi zaabwe ziri e Kampala Maki Shopping Center room S33. Mount Royal College ne Royal Giant ge masomero kokka g'osobola okwesiga okusomeseza n'okubangulira omwana wo. Njagala weekali.